Bano be bavubi abakwatiddwa mu kiro ekyakeesezza olwaleero mu kikwekweto ekyakoleddwa abajaasi ba UPDF abalwanyisa envuba embi ku nnyanja Muttanzige oba Albert Ewanseko mu disitulikiti y'e Buliisa. Kino kyaddiridde UPDF okutemezebwako nti waliwo ekibinja ky'abavubi ku nnyanja abavuba mu ngeri emenya amateeka. Ate envuba mbi tekkirizibwa ng'omukulembeze nannyini ggwanga bwe yateekawo akawaayirizo, tulina okugoberera ate n'okumalawo envuba embi oba okulwanyisa envuba embi. Kati abantu abo basangiddwa mu mazzi mu makya ga leero makati ga ssaawa 6 ne ssaawa 11 nga bavuba bubi. Akulidde mu kikwekweto kino Lieutenant Simon Tibayijuka agamba bakutte abantu be basanze n'obutimba obutakkirizibwa mu mateeka ababuledde ddala 40 ne bannansi ba Congo 12. Muli abakongo 12, then tugenda batwala mu mbuga z'amateeka. Abamu ku bano basangiddwa n'obutimba obuvuba mu Kene so nga yali yagaanibwa okuvubibwa. Kati bano bakusimbibwa mu kkooti baggulweko emisango egy'enjawulo okuli ne bannansi ba Congo okuddizibwayo ewaabwe. Ate abakongo bajja bunaanibwa omusango gw'okuyingira mu ggwanga lyaffe nga tebakkirizibwa n'okuvuba obubi ate n'okuvuba nga tebalina layisensi. Abakulembeze mu kitundu bategeezezza ng'ebikwekweto bino bwe bigendereddwamu okutaasa ennyanja. Kati ffe tuli mu kulumba abamenyi b'amateeka. Nga gavumenti ya Uganda bwe yagamba nti envuba mbi eveewo, tulina okugijjamu nga tukwatagana n'abasirikale, kubanga tusobola okukwata ekintu ky'omuntu ng'otalina gaana, otalina embungu. Security tukwatagana nabo. So for us, here as the Wanseko community, as the leadership of Wanseko Town Council, we are very happy because we want the number of fish to increase. Babatuze baweereddwa amagezi okwewala okwenyigira mu nfuba emenya amateeka kuba yenna anaasangibwa amateeka tegajja kumutaliza. Tubakubiriza nti bave mu nvuba mbi era abamanyi nti baagala buba bubi e Buliisa si kifo kya kuvubiramu bubi. Otherwise tebalowooza nti gye bali tebagenda kusangibwayo. Tujja basanga ate tubakwate tubavunaane mu mbuga z'amateeka. Mu kiseera kino bano bakumibwa ku poliisi e Buliisa nga gye banaggyibwa ate okwewozaako mu kkooti.